Ndi ku lifestyle mujeba leko jemu kwasaganya mugamba chi buli ombyo osinzira weba lakade ko tuwa okola chama nyo kubango la lifestyle you're doing a very good job nkula msiza ko Florence ndagire nkutumide oli otya munange obulambu luji Rose Constructions ku 0788 84 795. Yes, awe tuli iyo kula kuja kuzimba banonye kubayo bajja kunyonyola ensonga ezikolagana okuzimba zonna ya katufude mu karantini nojja kuwa te oso kuba ngo tandike emirimu gyo kitamenga giri clear a faithless nyongera kubuza ko oli otya faith kikwano gamba ki Zari Hassan oba baserebu wetogera kati bali ready baserebu wako yo bamanyira baserebu abantu abalangide nnyo obukodo n'obukopi ne bagamba litugenda okusirika ngense ekola ki baserebu wafudeyo okwambalagana buli muntu abalumba ku nsonga y'emmere ya coronavirus. Buli muserebu yena era okugenda ku peji na posting ekintu kyonna n'omulumba wakuwera. Juzi mwawulira twatandikira kwani yasooka tulumba awo Kenzo yakiwakanya nnyo. Baspice ne balaja na kucho. Wikipedia n'abagamba mugende musebe pastor bamufe tulina ki sente. Abaserebu olwokuba nabo kintu kyabasanga tebeetegese kati buli amulumba gwalumba. Wano n'wano ku comment kwa kuwera. Zari Hassan yono yagude mumbi. Zari Hassan agenda postinga bine bitu bya piro simanya piro bichipe mukola abakazi bali mukwesi ba piro na imilia ni kubifana ni mubi manye bya nakuzo manyo kusego ba susu sengere jemuli wakati mina bya kola agenda chi postinga lozo china mukolira egulire omwana agenda vaya muambala direct ya muamba de bwambazi you know ne bamutabukira ne mugamba tutumanyira mfacho tulaga bya bitu byoli mukwesi bana abana abo kwata kwasi kasente koina ogabire abantu ekyo kulya. Era balaze tebagadde kumanya bya piro challenge ye baagala kwate ku kalina bulijjo kayolesa mabala akagabire ku bantu. Omu ku bantu abamulumbe direct era ndoza comment yasizo okunyiza Zari Hassan. Yabadde comment ya Chimbugwe Alexas. Yamugambye naye ogabaddi akawunga fenjala etuluma ooza challenge. Ko Zari Hassan muganda wange Chimbugwe. I'm taking care of my family. Ani eyakugaana okunoonyezizo. Ndabidide abaana ntekeko n'agasajja agakulu funa ku nsonyi nange sirina ankwatira konto bango omukazi awura nsogenda beya nako zikati ndi aba baserebu wano in fact mwana ebintu si byango ndi kati abatunga Zari Hassan ense bade bamanyidde mu ekyo kifaananyi ndi sente balina babera mu bbaala na spending amiyo ninga abiri ne bazinywa n'emikwano gye n'akola pate n'akasuka sente n'akola biki. Aba ni waga marujia kuchatu jabali inanga lue nsonge ya makuru enyo. Nsangu ya makuru wezete wali socialite ya vudeyo kudiza kubantu. Buli omu aliati. Alimu nsona yezizise. Alinda kula bachitako. Kakati ndozoro kuswalo uko maybe akafanso nyo. Kwa aduwa walumbi, abantu walumbi yaba imbi. Nchane gula abantu walumbi ba serebu. Ni baba tapo kira. Kujia kwenye nangu ente kiteka geno kuleta omu imbi nyamba gamba. So awetuli. Basa nse kwa mbala mado elektro na mungaya muna angia niya gano kula kule zizo. Juzi sindi na ya rumbo mtu kupeji direct. Na mugamba tu sabida mele ku Facebook ya angia geno jisabida wala disi. Anda chidi Kampala Uganda wechisanga wano kutaka li chat dono naenga. Afe wetuli nse waso imani wani abadumbalumbe mpura tebaina sente. Baselebu tebaina sente mbaguli na mazima. Aitu wake na msuri nungambudufu lumie jika kasente. Bali yao tebalina naoba wananchi pananyi. Bali mubi so. Mwasasile, temba ingi na nyumu, walikema vile mbula mbua kwi, ate tulabia chindako.